Oluvanyuma lw'Abayindi mu Kenya mu mwaka gwa 2017 okutongozebwa nga tribe, Abayindi abawangaalira wano mu Uganda nabo batandika okwagala okufuulibwa n'abeggwanga oba kiyite tribe. Ng'ensonga zibawa bagamba nti bakontributinga kinene nnyo ku ekonomi ya Uganda, nga kigambibwa nti bakontributinga wakati w'ebitundu 6-5 nga bawadde bannayuganda bangi emirimu. Era ekirala kye bagamba, bagamba nti wano bamazeewo ebbanga ppanvu era nga wano basinziira okugamba nti kibagwanidde okufuulibwa tribe mu ggwanga lino Uganda. Ng'ensonga eno ereetedde bannayuganda bangi okuvaayo n'ebirowoozo eby'enjawulo era ng'abamu bagamba nti tekisoboka olw'ensonga nti bwe kiba nti waliwo eggwanga lye bayita India ate ng'abantu bano gye bava kiba kitegeeza nti eyo y'ensi yaabwe era gye basaanidde okubeera nga bamanyi nti buli kimu kye bakola kyonna obwo bwe buvo bwabwe era tewali nsonga lwaki baba balina okutongozebwa wano ng'abatamanyi waabwe gye bava. Era ng'abamu bagamba nti ekyokuba nti be bamu ku basinga okukontributinga ku ekonomi ya Uganda tekitegeeza nti ate bo tebafunyeemu. Ku bintu byonna bye bakola mu ggwanga muno, ssente zino ezibivaamu bafunako nnyo okusinga ne bannansi. Era ng'abamu bagamba nti bannansi b'eggwanga lino Uganda baweba ssente entono nga bakola mu factory z'abantu bano. Era nga bagamba nti balina n'omuze ogw'okuleeta abantu okuveera ddala eri mu nsi yaabwe gye basibuka ate bo ne babawa ku ssente eziwera okusinga zibawa omuntu wa wano. So n'olwekyo nga bagamba nti omuntu akyayinamu eyo embeera ey'okwawulayawula wakati mu bantu abatasaanidde kubeera wano. Era abamu bagamba nti okubanga wano bamazeewo ebbanga ddene ate tekitegeeza nti balina okufuulibwa eggwanga oba tribe olw'ensonga nti eggwanga kye libawa okubanga basobola okujja wano ne bakolerawo bizinensi ne babeerawo emyaka egyo gyonna. Kimala ate abalala abantu bagamba nti oluvannyuma nga bafuuliddwa tribe wano kye bayinza okuzzaako ate kwe kusaba ekitundu gye bava, okugeza wano buli tribe erina ekitundu gy'esangibwa. Ate abamu bagamba nti abantu bano newankubadde wano bamazeewo ebbanga eppanvu nti naye bakyalinamu embeera eri ey'okweyawula okubanga bo beetwala bo nga bo nga tebaagala kukolagana n'abantu. Era nga bagamba nti Abayindi bano basooke beetereze basobole okujja mu mpisa ez'abantu abasangibwa wano. Ebyo byonna biri awo, naye twebuuza singa Abayindi baba batongozeddwa nga tribe mu Uganda ki ekiba kigenda okuddako? Kiba kitegeeza nti baba bajja kukizibwa okuvuganya mu by'obufuzi by'eggwanga ku buli mutendera gwonna, nga kino kye kimu ku bintu ebyeraliikiriza bannayuganda abangi nga nti ate kiyinza okutuvuga nga kituzzaayo emabega. Simanyi gwe alaba eno vidiyo si ky'olowooza kw'eno ensonga, ninga zeze ndowooza z'abantu ze nsobodde okufunira. Wabula teweerabira okugobera ng'onyiga mu plus button ssaako n'okusubscribinga ku YouTube channel osobole ng'okufuna nga vidiyo zonna ze nnaabanga ntaddeyo. Gw'ayagala okujoininga WhatsApp group ojja kugenda ku YouTube otekemu Ehassans osubscribinge ku eyo channel. Ku channel okwo kwennyini kuliko link ya WhatsApp gy'ojja okunyigamu era ejja kutuusa bulungi mu group. Kwebaza olw'akadde k'owadde okulaba eno vidiyo era nkwagaliza ekiseera ekirungi.